bananga abasajja muli bawoomu, abasajja muli basufu, mulinga mizabibu, mulinga mirongooti, mulinga ekalayizi ne zisiika sumbusa mu kisiibo, mulinga engano, mulinga amata ge basibulukukirako, mulinga sugida mundi wano. Sisobola kera kumacha kuva ku kitonde kye bayita kisajja, omusajja yawooma. Nkidda. Omusajja yawooma, mubalalala, muwooma. Bannange nalabye laavu y'abasajja olunaku lw'ejjo. Ya haula. Bannange badigalo, wonyedde ki maama, wafunye kookulya abaana ab'obulenzi baayise mu inbox yange, ne bangulira lanchi, kwata kookulya, bumiriki sheeki ne bufuuka bumiriki sheeki, bu ice cream. Sisobola kekeera kumata ne neesonyiwa kitonde kisajja. Ekyapaana, bannange abasajja nayogedde bulijjo ekibaluma. Abakyala, nyongera obajjukiza nzaalina ekisumuluzo ekiggula obusomi bw'abasajja. Abasajja baakoowa obbabba, abasajja baakoowa okuwa abakazi ssente abatasiima bulijjo. Nzaalina ekisumuluzo ekiggula ppata z'abasajja zonna. Ayetaga sipeya ki